tukyali mu migozo ovano gya yintanenti. Yintanenti ekyali yintanenti ekola naye social media nzigale. Minister of Internal Affairs omukulu oyo munamagye jeje Odongo yagambye nti internet social media Facebook, Twitter, WhatsApp, YouTube, na YouTube ekola will remain blocked until they are no longer a national threat. They are no longer a threat to the national security. Ndi bagenda kusigaza social media platforms zino nga kyali blocked obanga nzigale mpaka nga social media tekyali kitisatisa eri ebyokwenda byeggwanga. Social media ni yavaako kufunga na kuzomezi 13 ate yali yaviirako ddala nene kyona nesoka nevaako mpaka olunaku lwaleero yoneti yaddako bitundutundu awe very very slow nga bw'okiwulira nnyo nejengera musimazi nemboozi z'abanonymous mbwe bagitubizaako nja kudda nemboozi anonymous rumungi banyumize anonymous yaani avaawa biki byakola ekyo muzijukizanga. Omukulu ono atugambye nti social media genda kusigala nga nzigale. Ekituufu kinti social media Uganda yavaako newankubadde ekyaliko si ekyaliko wabula kakite pirating oba tutya bypassing kubanga abantu bakozesa VPN okugenda ku social media era nga bangi kwebali bangi nnyo kwebali beyalemu okukozesa tebagikozesa naye omuwendo gwabeera ku social media gwakendeera era abantu bangi balakinga information. Naye katugande webuze ebibuzo bino wammanga yo gavumenti ebintu byayo biyisaawa kubanda ba polisi eganda yisaako obubaka ministry ez'enjawulo ne ziranga ministry of health eranga ebintu bya covid kati mbuuza bo bakozesa ki ate nga ojo batugamba nti abali ku VPN bagenda bakwata bo bakozesa ki kwegamba mubeera mu ggwanga ne mu ggwanga emirembe oba okitegeera emirembe ne gibaggwerako ddala nno mwanatu lwa bintu nga bino. Ebintu bingi ebisannyaladde bano bafokasinze ku national security naye nga si ffenna tetuli ku bya politics. Very many people are focused on ebintu ebirala. Social media eno entertainment biki kati ennaku zino mulina bye mulanga gavumenti mulanga mama awards mwateekamu sente zaffe million dollars 3 obuwumbi n'obuwumbi buli awo bwesente buli mu 10 mwabuteekamu mu mama awards. Mama awards z'omulundi guno zigenda kubeera virtual za ku intaneti. Mwagala tusigaza award wano. Naye tetulina bwe tugenda kulonda. Ensi tetuli muze tuvuganya nazo Kenya, Tanzania n'abasigale Nigeria bali mu kulonda bantu baabwe. Olina kukozesa linki za Facebook ze bateekako aba mama awards n'olonda omuyimbi nga John Black kategori gy'alimu n'olonda omuyimbi nga Shiba kategori gy'alimu. Mutulemeddeko muli mu kujja ko internet buli kati kati tugabana kakati ebintu nga mama awards tugenda bino na tutia omuntu yaiza okujja ko muze gwa internet bani yatusobedde naffe kati aha milioni za fisatu za dola bazitadde mu mama awards kati mbuze ekibuzo kinalabika kitya nga mama awards zivudde mu gwanga nga tetuwangu tetufunye yo de copy lwaki nde twasobola kulonda kubanga social media teyaliko lagada government ina bajirooleza simanchi babinako. Tuna base of interest sinjerere bantu bali mukuyagaliza kuyagaliza ani abagamba nti abantu bonna bali kubya bya bufuzi abantu bali kubyawe social media abantu bajikwesa nsonga ndala nja abasinga obungi botuli abantu ba complain ya politics social media batono kubantu bali posting ifani bya bali kuli abayagala obuyagaza n'abakolera ko businesses zabo ne mwana tu okujongo ina VPN rusobira ku Facebook ninga na Yesu oba kakatu na competing akuti abasajja bali abatuvuganya abamwa bagenja olabali mukulonda ku social media kubewa kweli apply ne VPN ezimu muli mukuzijja kwegamba no osoberwa ebe ku tema nakaba tu emirembe ne mtu nyogiriza mu mbere yo no bavu ne butuluma ate ne bitu letere sanyo ne bale mbijja ko obo mvuna otulire bitu bingi mu government wano ngate bitambula bulungi abantu abali ku DSTV Go TV tebagenda kula mama awards ne nga zikenda bela Kampala kati lwaki temuziteka ku free to air ne tufuna rights ensi yonna Uganda tusobola okulaba mama awards zino ne bagi streaming kubanga TV Uganda eyina na UCC musoosa rights ezo kwa bijja wano ne mugawa wayi
katujire abane yogana byomu wali mu Uganda mu kyalo mwali kadikoda ke akafutu alawe mama wadi neyo nate bi applying nogamba watu barowozaji nova official media teniko katuge na kusupportinga tu abana bafe okubalo na John Black bafuna wadi nenga milioni za feza dola 3 mwazitademu ate mtulemese zogula oba mchitegira kwegamba tetuje tubagaza kinene ebito bitu za ebito emirembe mubizeko muzeko social media tusireyinge oba mchitegira mugizeko abantu mulekera oba malaka emirembe abantu communicating bakoleleke ebintu byabo nayo bila ku WhatsApp tetambula Facebook tetambula ebintu tebitambula abantu basiranye olaba abantu abantu batupati abairoolezi ebyabwe munonya gaje mukoteninga mwegwanga mumbere esoboka obo chitegere feri tubagama ngoti mwabohol try to choke the koma chatu byogera ngako aba byogera mu bamanyi yi bobo baba gati mwaba babu mu sorting nabo mu ba proving ete mwababu na ye fetu bira mbya fe to postinga bya fe to ogera ko bifa kosi ya fe ne mwana tu ne daneta emirembe jobu jitumaze ko nnyo muzeke ebintu ebimu enzedde ku nomo yayo niyo musajja sebo yogera nokubara tabara ndita ne tegenda sigala kati nenga anna muleke tetuna mili mugwanga ataba yojo midi bade 10 abantu abantu babira ko ne bafuna ka sente ka pola pola ne bebe zao ne kati business zigudde abantu bachakola muloko mweroza ko mweka meni basajja mwe muli nyumizi bako byafayo nga mugenzi nze wasoma nwe